Mbwela ugo. Kano ke katambia kalabikide kumikutu ja social media nga kalaguwa polisi ebiduka asaba mugoba wa taxi amwongere ku sente asobole kumuleka agende. Bwe oze wano kukola abalaga tayagala kukola jangu tugende mu. Abo batomede. Bano balabiddwako nga baganya okukkiriziganya ku muwendo gw'ensimbi ogwabadde gulina okuweebwa omusirikale ono. Nyongera mutware endala. Olwaleero poliisi etubulidde nti ddala omusirikale yalabikidde mu katambi kano waayo era ng'akolera ku poliisi ye Katwe. Kubuli mnaku ndaba usungira wano, Tuye video, netutandikira o mangu, netugula o file ya discreditable conduct. Oba kusiusa wempisa w'omusirikale. Kubanga. Omwogezi wa polisi mu Kampala Patrick Onyango, agamba nti ono ayolekedde okusimbibwa mu kooti, awere nembe n'omusango gw'okweyisa mu ngeri etasaanidde. Saweno tetulina obujulizi obumala okumutwala mu kooti eya criminal oba kooti ya bulijjo. Katugenda kumutwala mu kooti yaffe ey'empisa kubanga obujulizi gye tulina sawa zino eyinza okumutwala wa mu kooti yaffe ey'empisa. Poliisi era eyagala ddereeva eyakutte akatambi kano agende gye bali abayambeko mu kunoonyereza ku nsonga zino. Ya driver omusango naye yaguzza kubanga omusango oba okulya enguzi oba okuwa enguzi omuntu enguzi gw'oyo awaye enguzi nawe bakuvunana n'oyo gwe bawadde enguzi naye bakola ki bamuvunana. Mu kiseera kino poliisi eri mu kunoonya Cheptoyake nga kigambibwa amaze ennaku bbiri nga talabikako. Tunaba kumukwata kubanga kuva jjo alabika adduse oba atidde kuva jjo simu ye teriko tali ku station jateekwa kubeera ng'akolera tali mu barracks naye tumunoonya. Wabula omusango singa ono gumukka mu vi ayolekedde ekibonerezo ekikakali omuli n'ekyokumusalako omusaala okumala ebbanga eggere. Waliwo kye bayita severe reprimand, waliwo reprimand n'okugyako oyo rank, okumugyako rank naye ono talina rank, oba okumusiba oba ogenda okukola obulungi bwansi. Gye buvuddeko Pulezidenti Museveni naye yategeeza nga poliisi y'ebidduka bwegufudde omuze okujja kuba ebidduka ssente, ekintu ekyongera obuli bw'enguzi okwegiriisa mu kitongole kino. The parasites who are on the roads are the transit police. Abo be bayunyusi abali ku luguudo. Oboolyawo eno y'emu ku nsonga eyamuviirako okussaawo akakiiko akalwanyisa enguzi ka State House Anti Corruption Unit. Juma Kiria, NTV ku ssaawa emu.